TikTok we. Ochimanye bulungi era tebasobana kugalawo TikTok. Ochimanye bulungi nti people power yesinga ku TikTok. Kakati be bantu abali yabamuzeyi abatamubalira bwongo ne balemu okubala ekiddako. Kadde bulungi se. Aba people power. Beba kyasinze okubeera ku TikTok. OHT wa His Excellency yuri kakuta Museveni President wa Uganda tebahaburwa saba luwayi. Yomu kubareta people power. Monsi. Oba ekibiina kya people power. Na chiteka wo. Chivuganye. Ye. Seka. Nyogiro vyo kakasi. Nde Sheikh Umal Alese Bwino duwe nansana. Erebi ombiogira. Ngansinzi de kubugundi bange. President we magere Bobi Wine Kyagulanyi. Movement. Ekulembirwa yo weli kakuta saba habura president wa Uganda. Ye ya moteka uo. Ajabu ganye. Ajabu zebu zensi. Echo chebakola. People power chekola. Chechaji tumibwa. Chovola banze Bobi Wine mwagala nyo. Omulimu gwe agukoze bulungi ogw'okubuza abuza munna Uganda. Mwe abantu abali abawagira people power, abawagira government ya people power, abalowooza Bobi Wine ali ku mazima. Babalimba oli omusajja akola mulimu ogwa mutumwa government eriko egw'okubuza abuza government abantu nga ya mwe babafuniramu. Sheikh Umal Alese. Okutangaza eggwanga obutalirimba. Omuntu akutuma otya okola omulimu gwe ate oba ogukola n'akulemesa. Bobi Wine bw'akola enkuŋŋaana gavumenti eziremesa. Kati awo aba atuukiriza mulimu gwe gwe wamutumwa. Bwe mbeera ndi eryo ku TVs nga nsomesa abantu, TVs ze mbeerako zonna, nina ekigambo kye mbagamba nti mujje mbasabire ku dduwa mufune ssente, mukole emirimu. Mujje mbasabire ku dduwa mufune emirimu. Mirimu egyo mugifunemu ssente business endala mubeere bagagga naye temuyingirira bya bufuzi. Ebyobufuzi is a data game. Ebyobufuzi nga tobitegeera nkwegalidde tobiyingira. Kizibu okutegeera ebyobufuzi n'obitegeera nga president aliko. Abooluganda mbakakasa Museveni amanye ebyobufuzi. Kati yako keka muku kabadi ya kabeza webi obufuzi. Gwachimanyi mulunye nga Bobi Wine ya masasige baamu kubalua. Tebaamu kwa sakone ilimu. Ochimanyi mulunye nga Bobi Wine ya liyale malabu hati. Ne audio zata ambula koko social media oku. Nga wali womu neno umumu government ya mkubi disi munga mbuza. Nga nkulabu utambulo wenye lofunye obuzi bubo. Na mugamba mbutu simu kudemu haka simu kanga akatono. Ntambula wenti nemekalinya. Ngatapu njena, ebyo byo nabyo kula. Sheikh Umal Alese. Acho limbe gwanga omuntu akutuma atyo kola omulimu gwe. Ate natta abantu bo. Ebyo byo namwe ebirimu byobufuzi. Because ebyobufuzi birimu omusaayi. Ne president Yoweri Kaguta Museveni yenyini yagezangako okuba. Yalinganga ababuusaako katono nga abasimulako enfufu. Era ffe abagezi twategeera. Abasimu ne mwagaana yabagamba nti ebyobufuzi bwe bityo birimu okulimba, birimu okuwayiriza, tebirina mazima. Tali president wa ggwanga atalina musaayi mu ngalo. Bwe ni musajja waffe n'okuyimba takyayimba. Gwe n'olowooza nti na ali mu komedi. Gw'omanyi omusaala gw'afunanga ssente zaafunanga tazifunangako ng'ayimba. Mujja mutunulire assets zaalina kati Bobi Wine. Nga amaze okuyingira ebyobufuzi kati Bobi Wine takyakwatikako. Munene nyafunye sana nyinyo mu byobufuzi zaatafuna mu kuyimba. Eri mu kuyimba yali ayavula bwavuzi. Okimanyi nti mu kuyimba yayinayo okabichi. Nga ayina akayumba kakame akemagere ne kakeedi kakawo wali mu kiyaye mu gundi. Kati alina kira byakyalina. Gwomanya mataka Bobi Wine kati galina. Omanyi famu zaalina. Omanyi ebizimbe byalina mu kibuga awo kati Bobi Wine. Bobi Wine akyagambika ko kati. Gwomanyi sente zaafunye mu byobufuzi. Nze navaayo nga ndi ku mukutu gwange Sheikh Umal Alese. N'ensimba wo miliyoni ya 5. Andetera kadi y'emmotoka ya Bobi Wine gyavuga. Ajireta mbayo miliyoni ya 5 ne babula. Nembongera ku kadde 5
nensimba o million chikumi. Gwe nyini andaba kusaa wazini. Asobola okundeetera kadi y'emmotoka ya Bobi Wine njavuga. Ondi obukadde chikumi. Ate emmotoka kadi ojagazaki? Ye kadi eyo, ye kakasa obwannannyini bw'emmotoka yo. Omuntu olwaleero bwakuwanga emmotoka nga takuwadde kadi teba yiyo. Omukazi bw'omugulirange emmotoka n'otamuwa kadi yaayo. Nga teri mmanyage teba yiye. Olinga agambye emmotoka siye bamuwambe. Emmotoka government ye yagimuwa. Gwe tolaba bulijjo ng'abantu government bewadde amamotoka. Tebalina kadi, tebawa makadi. How sure are you the government yagimuwa? Gwe ataliyo ng'egimuwa. Emmotoka ya Bobi Wine kyakulwanyisa mmundu. Kubanga eri bulletproof. Hamudika. Omuntu yakutuma omulimu. Olimba abantu. Akwata hamudika. Aha. Yana bagambye nti ekigambo bya bufuzi gwali yatategeera bya bufuzi togezaako okubiyingira. Gw'okimanyi bulungi nti Museveni yategeera ebyobufuzi. Era akimanyi nti abantu bonna si basiru. Mubali Bobi Wine baajinga waza muyinza okubaamu abagezi ne batuusa ku Bobi Wine obulabe. Ate nga bali bakola agreement ng'amuleeta mu byobufuzi. President Museveni yayita Bobi Wine byobufuzi. Bali bakola agreement eyo n'abantu pa president bazaakolaganako nabo. Agreement je basoko okukola ye yokumpreventinga ye ne famire ye mbulirayo basa abantu bakubya abantu mbulirayo wa Bobi Wine gwe bali batusizzaako wadolu olusaze bweruti mu famire ya Bobi Wine omuntu akuwate obuvunanyizibwa ogenda obuzaibuza abantu ngate abawo bennyini bajjayo recently eyakasemba okuvaayo yono honorable wenjeru ne yakavaayo kuingira MK kakati aaneda honorable wenjeru akuwatia obuvunanyizibwa ogenda obuzaibuza abantu ate abantu obennyini abakufollowinga n'abajjayo twala bashibakato bafulu figa bonna abajjayo ati nkugambye nti ekigambo bya bufuzi abooluganda kinene kigazi temuyinza kukitegerera ate naddala abanafu b'obwenge ennyo abatone ennyo be bategeera mu byobufuzi wano omusajja gwemanyi ng'ategeera ebyobufuzi bamuyita honorable Nsereko Muhammad Nsereko okimanyi nti alina vision yekulembera eggwanga senga tobadde muna kasente tubandigambye omugaati gugenda kutuka nze byejogera nze nonkubuulira honorable Nsereko ayinza n'okubata mmanyi ammanyi kuba nti ndi seeka nmanyikiddwa bonna era namukubirako naye bukyanga abeerawo kyenyinza okugamba kyekino bukyanga abeerawo honorable Nsereko mukubiddeko ku ssimu yange jjo juzi nga afiiriddwa kufuzika kwa katolu wama lwe nsose okwogerako ne honorable Nsereko ku ssimu naye siimiryako bwe nti binafusi Nsereko naye nga nkugambye mu bantu abalina vision ezikulembera eggwanga honorable Nsereko alina ensonga emu ate nga honorable Medadi Lubega Sseggona akali amaggwa respect njimuwa njimuwa musajja mulungi nnyo byobufuzi naye Nsereko amusingako. So, Bobi Wine aliwo nga kanyiebwa ka Museveni. Of course. Kino nkimanyi lumbu yogenda kumpalampa. Naye nze nakuwoni nga lumbu yempalampa nfulumye evidence nze byange bitambula na bwino ky'ovola bagamba omuntu nti bobo mpalampa. Gwe mpalampa nze nkasuke bwino nagamba kasejjirinya. Gwe wansibe eri mu bintu eby'ekisiru ne kawakana. Ne nkagamba weegaane. Kaveeyo kasame bwasami nti omwana ono gwe twaziika eri yali wange tugende tumuggyeko DNA gwe twaziika mulimbo tumuggyeko DNA bwavaayo nga wange Sseggirinya muwa miliyoni bitaano ne bansiba n'emyaka ataano nze bintu ebyange mbirinako evidence ebintu byogedde ku Bobi Wine obirinako evidence Bobi Wine abalage ka toyagala bukadde kikumi gwali eyandaba toyagala bukadde kikumi eri atayagala sente leeta kadi ya Bobi Wine ne babubancha jirete makaga ngewa nenansa na wintu ula wanu. Gwejangu ondagebo otikadi ya Bobi Wine nga yeyo. Emoto keyo javuga ngeiri mumanyage nzo uliyo wakade chikumi. Oliyaba udisa. Ani muna vya ufuza liku opposition yo mutufu. Abantu geba ino kugobedida. Mwyoganda tetusa ula kubeda na opposition yeri rio. Tetuna tuka wao. Tetune inza tuchariba to. Emuke yazi kufuga nyamuze iwe. Kitegeeza gwe wabagoberera oba naye naye kanyeebwa abo bonna ba mu nju ky'ovola abwe mba nyambala ekkanzu yange eri eya yero wano waliwo pulezidenti Museveni
wana waliwo president MK bonna beba mu abatebabe kubyanambi saka katumalize ebigambo ebisembayo kubanga interview ya leero nange sijitegedde abaluganda nze kyenjagala okuyisa oye namba yange yesimu kuba ndi musajja musomi wa dduwa okuvenansa na masitowa kumaba gaba kunonyeze babo bakaddo ekikumi obuli abaleeta kaali banonyeza wano maka gange nansa na era mujikube ko babalagirire mujja mutya eri 0772 921490 eya eri 0703 513704 ezo sizo enkwata mu ngalo bwezi kubako muwala wange yagenda okukwata sekuritale akulagirire nti ojja n'emitwalo esatu okulaba Sheikh Umal akusomere ku dduwa era bwojja ng'ononye bukadde kikumi emitwalo esatu tegiyinza kukaluubirira kusasula ku jjonda be Sheikh Umal ndage kaadi y'emmotoka ya Bobi Wine owangula obukadde kikumi emitwalo esatu mingi nnyo oyina okujja babeere bulungi ndowooza be babeere bulungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.